This is Ground Media UG. Laba ettungu, laba ettungu, laba ettungu. Kuliko n'obwoya. Omanyi kati omuntu yenna aba n'obwoya aba ne feeling era bwenkakuula. Oh. Mazaalibwa gaani? Eh? Nga temuli. Eh, mulimba ne mutalinda malya kyamazaalibwa gabeemu omulamwa mugasimbye oli kosa atangaala ng'omutoolo mu paaka naye bane oba mwakula suula eri ebicupuli byo gasiya bulolo saagala saagala naye nga mwebale kujja sasa okubalaba kujja sente sikulya mwana bananga abawala omusajja bwaba akuleese ng'okimanyi toli mulungi tomwekubako nnyo buli omu kumanya nti ali naawe nywera eri bbali abanga aleese omusirikale amukuuma leka kumuliraana nnyo. Banange abawala ababi buli kaseera nakugwako I love you nekikugwako abantu ne bageya ani yazze n'aliye oli bulungi baby lwaki temunywa mulina oluganda ku nanyini wano ye banna eno etebo gyenagasooka okulaba nga tekuli byakunywa tekuliko obuti bw'amannyo kaakati lwaki mufera musokoola ki mimiro naye olimba nti sikubuulira amazima tosobola kukola kintu mumodulo eh? Kagimu kiki kyobala oyagala mutunga butunzi mbeera mbi buli wamu bintu byakugatta bugassi kubuulira amazima naye nga mulya sente kulya sente si kulya mwana obulamu bwa kiseera kiki bannange what's wrong mugatandika otuula emabega atanga buli wobeera mu maaso nga tonywa odda mabega oh baby bali kweteeka mu kasente hi oli bulungi I can't imagine oh yeah wonderful yeah bakameramani nabwe mwefuze emmeeza mutwesimyeko ah, gasiya mulolaba naabaase n'obunkengo nga balinamu omugabo buli omutanyega abantu babonyebonyereza entoli zibakubugamba ttiimu ya jjajjaabwe mugende mu nnaku yammwe eh? Oli bulungi soka buuza ku bakasitoma kubanga omuntu okutuula sebo n'alinda kabaka w'okwasama si kyangu kagimu kyekiri oleka kutangala nga mutoolo mu paaka eh? Naye kiki onywera kaseke nfudde temuli embeera ngambi kiki ekyagudde wano eh? What's longo mama baby bambi bambi bebase nakano ati bamama b'abaana bannanga tosobola kukwata ku bbeere onakwatako sanuula amabeere ga nalumu nze nkubuulira amaze bamama b'abaana bannange banyiiza weotuuka okulinuuna amabeere ne gayiika mukama ngaolinga akama hallo oli bulungi bambi eh, abakazi b'amalibu batumidde nga tonnasekako owuuna buwuunyi olinga anuuna omunnyo naye baaba abakasaba battabalinze buli ba sirias ku bunyeebwa ekyo kyo bannange banagaana kusima ne mubojja osanga omusajja ali ne galofulendi we bali sirias bamegeta be banyumya wiiki ejja tulage wano kati wiiki tugenda baterawo n'ebiberenge tubagatte gano mawogola bino biberenge bino binyoba okole okole cocktail ogatte kubanga bannange ekinyobwa kitambula wano ekinyobwa kiri emabega awo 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 nga bamu kamuje ekiri awo naye basasise okubalaba babita kabaka w'okwasama potebo ga mc maria kyokulya sente sukulya mwana obulamu bwa kiseera tumira abagalana nga mwenna muli bambi nsasise okubalaba kyokka ne mukola firimu omusajja nosala akasabuliini omwami omukyala nosala kaati kyokka muli bambi ho ne mutambula mukubo nga bageya laba abeesifo mubeere sirias bane kubuulira amazima etubakana banange abawala omusajja bw'aba akuleese ng'oli mupya wano okiwulira wakulira munnaku tolaga nnyo mbeera muleke kulaga mbeera zeewammwe oyinza okuba ofunye gayi nga mugamba ofunye chansi nakuleeta ku tabani weeyise ng'eyalaba ekitaleka kubanga talabangako bwekiwuli bwe baleeta engege kiri emu maaso mugambe nuula bagisuule mulage nti obimanyi eh? Oyo mbeere mu ttooyi kale senga neekazizza naye nga bagitutte nawe omulage nti wabiraba dda naye omusajja naggulira enkoko n'ogaayo enkoko n'obugumba n'obumalawo nga mashiini nakubuza amagumba galiwa munnange magonvu nga gonna ffu eh? Nakuwa engege n'olunda ekiviiri bw'oyomba kyakaayo omunnyo eno oli mukimalawo lagalevo eh? Bwe baleeta engege wekyange kubuulira amazima ogambe nabiraba dda kisokke kumba okimanyi wakabiraba omusajja akuwemu kukatiibwa kyobola abakazi bedda banyumanga nnyo nga balidde abakyala bedda obalaba. Obalaba endya yaabwe yabeera nga nnyangu, nga balya bintu bino ebiri nnomo, balya fruits, akusaba mucungwa, akusaba ffene, muyembe, nga ne bwakuba omuka guwunya green. Naye abaleero alya engege n'alya ekikomando n'ateekamu pizza n'akuba omuka gwogamba atabudde langi nogamba kiki Woteri yonna netegerekeka olwakuumudde kubanga mu mukka mugugattamu ebintu bingi. Kubuulira amazima, abaana bali entya simenti yabadde oba lwaki tebakyaboola ne mutuuka okugenda mu laavu. Abasajja abamu balabanye abazungu nga bali mu mukwano. Jjukira abazungu bwe bagenda mu laavu, buli paati aginuuna. Omuzungu alina engeri gy'aggyayo akagere n'akaleeta bw'ati n'akateeka mu kamwa ka munne ng'alinga no ice cream wakati. Ha, owa wano akiggyeyo akwaba kibaako olwala lwa artificial ogamba ffumu akiri bweti n'alyoka akigaziya ati alinga kuba ttatu lwakime genda okebera nga ate zino bbiri zagudde n'omugamba enjala zawano zalaze wanazanya nnyo sonko nga oweereere. Abaana baawo omuzungu anuuna munne ku lubuto n'aluyitako owa wano lunuuni ogenda odunuuna nga yakusedde amayuuni ne lulyoka lutokota olinga nuna fakitole y'ebino nga kiki kyenuuna. Abaana baawano kubulira amazima leero omugweko ng'alina omwana bannange maama we atanuunika lubuto. Jjukira lubeera lulebera baalwokya amazzi agookya kati bw'oluluna olusikanga ttawulo n'oluta ne luddayo nga kabuuyi okiwulira nalyoka gamba wano tewakola baayokyawo nuuna wano walufiirigwa nga tewali kiringa bwolaba n'amabeere. Abakazi bagezi, omukazi omanyi kati jjukira abakazi abalina amabeere amato tubabalira ku ngalo, era poliisi negamba omukazi alina ettutu yadde ewaka 80 musula kikubu ate erya maama nayo lyebaka dda nalireka mirembe era naye asigala kubuulira amazima. Bagamba erya maama tto oli ayina enga n'enkande naye tayina ekiwulira, era poliisi nemala egamba agamba tutu wano musigala bulungi nnyo. Kati abakazi bagezi, bw'omukola namanya nti ebbeere eryabwe, jjukira amato gaabula, omugamba njagala bbeere, please don't panic, give you, love you, oh yeah. Jjukira bw'ogenda weewaana mu motoka bw'omuvuga nesunga ebbeere, it's okay, no problem. Kumba ataddemu ka breast pad ka round. Kati obeera onaaba mu kinaabiro bw'oyogera, baby njagala kujja kunoona bbeere oba eddala nzita, no problem. Kumba alimanyi olulyogera n'aliringizaako tebantukire muno natyo abimanyi. Kati bw'ojja yalikujjira topapa, don't panic. Bagezi alijjayo bulungi naye engeri gyalinyiga ne likola akatutu enyini alinyigira wano yonka. Kati nawe osobola kalimi nga anuuna omunnyo, kumbe buli wokanuuna ayongera okusubbalala, asubbalala yeerabira alita liva mu kamanga oyiro. Batwesonyiwa asinika amannyo omanye ebbeere eryagwa waliwo otakolera nafuna mukazi ebbeere eryagwa. Mbabulira amazima, ekyebbeere kiba kya bbeeyi. Omukyala webbeere eryagwa love tebagikola mu mmotoka, aa tekikkirizibwa. Emotoka eba nfunda, kitegeeza nga akawundo ngeeyo omutto mugumanyi mutini. Omwana yeebasa wano, mugenda mu mukwano, osimbirira evviivi, kino ekigere kiri wano, omwana yeebasaawo. Kati bw'abeera mu mmotoka ng'ebbeere tto yasoboka okutamamu n'onuunako noddamu noyimirira n'omuwoninga kwagala okukamala, kwagala okukamala, kwagala okukamala, noddamu n'onuunako, noddamu n'omuwoninga laba akanywa tubekesongodde bekesongodde okiwulira. Kati bambi eyava ebbeere bwe yeebaka teri oligenda eno. Kati oba oterera olinywera n'olyoka olirinnya ennywanto owulira nduulu ofootola ebbeere. Naye kati ekikyo twakyesonyiwa, twakyesonyiwa ekyamabeere. Kati faafagane n'embeera eriwo era newuja omukazi agamba simanyanga abakazi tuli bazira, omwana tazaalika, omwana aluma, omwana simanya aluma biki biki biki. Naffe abasajja abanona amabeere agamba tuli bazira, mutuwe credit. Kubuulira amazima, naffe mutuwe ku credit bannange. Nsanafu kuli kumira nsanafu. Ate abakazi balina polisi, omuluna bwakubuuza kiri kitya, bwakuweweeta ku mutwe, kiri kitya Simon, okiwulira oddamu eno nga gwe tewali mutawaana, kumbe likuleega okiwulira. Abakazi binyize byempakanya malya kibenga mulekerawo kutulimbalimba. Mugamba abakazi mubulira amazima, omwana aluma, lwaki mutulimbalimbanga? Mwera omwana tazaalika, omwana aluma, aluma atya? Munywa emumbwa, mumenya, mugenda mu sikaani, babawo ekipande, babawo empeke, buli kimu ne bakikola kiwulira. Naye embizzi temenya, embizzi tefuna kipande, ezaala obwana 10 no ebaga epanga amataffaali kamu. Bubiri, busatu, nemala nebuyita netambula nga bwaka bwebuyitirawo nebugigoberera nga yakabuzaala 14. Kyokka omukazi omusanga n'akaana kamu ngaalinga etiseroole kibirige funa special omwana abadde andeega. Ate okula kyenjagala lwaki okula mugagga wulira eri embuzi. Singa mbadde sikuze nandibadde na ku muntu kubakuba amasasi ne gakomawo ne gagoba omubbi. Gwene temanyi nti okula mugagga wulira olwo njagala emyaka 100 oli ku ebyo wulira nno. Naye nga mwebale kujja sasa okubalaba abakyala sasa okubalaba tumira abakyala bweyambadde olusimala otambudde ne mukwano gwo nga mulungi gwonywerako nawe sasa okulaba muno nga gwonywerako yakona ku bbaawe Simon Rachel ekyayayaana namuyadde akantu ekyo ne bamugulira onywera ku mukwano gwo. Abakyala weemuli wano mulinga gwatalina bitundu bya kyama, naye abakazi kino nkibasaba, kino nkibagamba buli wenjasama tambula ne munno oleme okudiba. Bw'oba okimanyi oli wandali funa alaba obulungi bakwana olwo bw'oveeko ng'omukuumi mufune takisi okiwulira. Bwekubuulira amazima bw'oba tolina kabina otambula oti ng'anona looni funa munno anyeenya okiwulira. Bakwana obw'ebbina bw'oveeko nga mukuumi kubanga gwe tolina kitunda bwekirina okuba. Bw'oba oli munyankole tambula naki na munyarwanda, bw'oba muganda tambula na kanyankole bakwane kano bw'omuganda okulembere nga mukuumi bwekirina okuba kubanga gw'oli mubi ono mulungi. Osanga omunyankole omutoolo omunyarwanda nga bekuba serefu ng'ogamba balanga iPhone yonna nebano wow what a pic. Naye n'ogenda osanga omuganda omugisu omuteeso ani abulako awo, ani abulako awo? Omuganda omugisu omuteeso ani abulako? Omuki omusoga yakula kidobozi gadde n'obwagataaki ani abulako awo? Omusoga mujje mu bino siyinza kutwala nte wantu wali mubi kubuulira amazima. Omusoga taliiko baali basatu ani awo? Omuki omusoga banenga mbabuulire n'obubi musango mbabuulire amazima. Naye bwe mweretera okuzaala abaana ababi oli mulaavu tuba ku pointi eseeba nobanga alimu omuguwa omwana afaanana ati gwe bwomaliriza mwenya I love you. Wow. Olimu omwana katulinga kamalayika naye omaliriza nobanga alimu omuguwa omwana ku myezi ena n'akaabanga eyazimba essabo. Bwe mubireeta kasiya buloolo kubuulira amazima. Naye nga ntutumira abakyala abanene sasa okubalaba ng'oli mukyala munene webale kujja. Abanene mbaagala nnyo sibalinaako mutawaana lwakuba olumu sometimes munsukkako. Bannange omukazi omunene wasinga okuyumira wantu awa nga mulwana naye ewaka awanyuma ate anadduka atya? Oyogera ebi n'atuula nfootola ate tewawa sente footola munnange ndowooza embizi ogiraba mu maaso gofootola munnange. Kale kano akakalambala nga kawuse n'omwala buba omutiri ogagamba nja kukuba lumbe gwe nekaga nkoonaako sembera bampita Nalujja oba osembera ne kabuuka omwala kuba nnyoko. Leeta sente ezirimu amagezi muyaye gwe kyekikuleesa kyengi beera siriyasi kasiya buloolo. Leeta sente ezaabwa oli muntu mukulu otuusa emyaka egitereka ekirambo kubuulira amazima laba bintu by'olina. Leeta sente ezaawamu nedda sooka oleke sembera wano lwaki oleesa omutwalo gumu yongerako oli muntu mukulu nakulaba ne kubanoonya yongerako 5000 okubulira ebinkwatako yongera 5000 beera siriyasi ku myezi yongera 10 yesi nkunnyonnyole tolwawo. Simanyi azaala teegeteege n'omutwe yeyo taata tenge esongojje taata tenge tuula tuula tuuza ebyokoola kale songojje jambula babambi omuntu daba alina okuwakiriza omwana atereere taata tenge obwedda banninze gyebali taata tenge tanga omumanyi Ane sina amagezi. Omutunuulira what's wrong with you? Wakula kiboyi what's wrong with you? How are you? I'm fine. What's your name? Sitegera bulungi. How old are you? Anti nze otwagala tuula wamu tuula wamu. Ulala naki soko yogere ku myezi yogere ku myezi nkunyonyola. Kunnyonnyola ebikwatako alo. Njagala ku myezi alo. Omwenge bannange byembagamba omwenge ah, ndowooza wuyo omusajja omulaba taata tweyanziza mukama akuwa omukisa ogw'amaanyi eh, obadde oyogera 5000 nekunyonyola ebibaddewo mu wiiki obadde olindaba maliya kiteegeteege byebibaddewo obadde oyogera enkumi ezi nekunyonyola gye byakuweeredde kubuulira amazima wangi taata nzize leeti muzinywedde eh, awola bannange eh, taata tweya mukulu bwondaba olaba nga atategeera eh? Oyinza otya okuleeta 2000 mu maaso ga abantu nga bali bubi eh, bannange olabadde asudde essimu y'ataano alonanga abatoolo mulimba alanange simanyi asono bagiteebye ensi eno Maanyi mukuba obugalo obw'amaanyi, maanyi mukuba obugalo obw'amaanyi. Arsenal bagiteebye, si bwe mwagala awo, mwagala kusunga, mwagala bibyereere. Arsenal obugalo obw'amaanyi, Arsenal Uganda sibajja kuteeba nabo obudde bukyali. Wangi tebajja teeba, bajja teeba obudde bukyali. Gumukasi ompadde 2000 imagine omuntu omukulu ayimirira n'olamuza Sheva. How can you seriously be to be sincere? Come on. Eh? How can you? Wama tata yaleese ogumwekibuzo mukama akumpeera omukisa. Taata wama webale ssebo God bless you. Wampadde gumu kitundu webale nnyo webalire ddala. Tuula wamu no tereera ojja kufuuwa. Tuula oli kuba tuula maze mbadde nkwebaza it's okay tuula oli mu VIP ssebo oba oyagala kwetala jangu eno mu paaka eno yewali abeeyiiya awaliwo baloodi beereere baminisita abalooya bamaneja b'amabanka wano abazimbi babazi batembeeyi mu section yaabo nze nabaawulamu kagala ate ebiba enzibeereere ekibeereere emikono gitambulira eyo mu nzikiza ogamba bazaalisa olaba mukazi kusinika mannya aluma bugiri ekiri eyo eyo siyinza na kulinnyayo kubuulira amazima eh! oh my god beautiful how are you eh. Pulo mukola mulimu ki bantu babiri bantu basatu temunategeera kigenda mu maaso kiki kino mungulira mpale ndi bwerere ndi bwerere bweoba olaba olaba ndi bwerere oba amagulu ge gakulumye nange saayagala kufaanana maama gaba entumbwe mwakampa 2000 zifuuse 2000 simanyi kiki munkolako fujjo ah, ah, muzireke munampa wiiki ejja kuba nkimanyi mujja kubeerawo mukireke naye temukiddamu mazima ddala kyenga afuuse kye eh, wamma amugaga ngambye mbaddeko oyinza okumpa siringi lukumi osasulira biyimbo gasiya buloolo naye bannaye kiki ekyagudde mu uganda eh? kiki ekya what is a followed in uganda kiki ekyagudde mu uganda eh? kyenji afuuse kyenji sibitegeera kyova olaba ntera nnyo okukola nga ntunudde eno awantu ne wabeera abantu ab'omulamwa sayidi eno yafiira ddala tekyalina fyuca era kati okwasama kwawano mweno wiigi mwembeeso yesu kubaguli babapangisiza bogerere omukolo banna ali awo alinga eri akakalowooza awo alinga ayini ntale watusooka obuziyo kakati kitegeeza weba omukolo nga guli musiga badde njagala omugole muweeyo akayimba okumwagalisa omukolo omulungi kubanga munnange si kyangu kusalawo neweeronda mu bangi kayimba kitaata nambi ono oli atabidde nyo muleeta abantu abaliko empewo omutwe alina kuguwa tonto aguwadde bbi agenda fama mu keeki mwe muzonge nabo ku mikolo mubuulira amazima. Kayimba kiwaka abakyala abatumidde nga obukoyeko we bugudde eriiso erimu oli mukubuuza mukwano gwolabe eyelashes gano amagulu ge galiko ate no balya kikakasa olwoba esinga figa wano abakyala temuddamu na kwogera kubuulira laba omwana w'omuntu laba nyashi laba nyashi kati eri abakazi abagamba nefuna akamalya kimba nkiggadde hmm. awo mba nsaba kalina kati eri obusiyazi afa gayoyo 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 naye banange nonsiiya mumanyiira nemala sembera nokola bukozi bwoti malya banange sigaana nzikiriza nti nja kukuba nekola pulogulaamu nengula gaamu wange cupa kkulu nemala okubiteekayo bulungi nenesirenga nojja nenkusibirayo nenkuyisa mu tawuni nekutwala paka ku cps nolutuukayo ngaasoma nkola ku musango mulugwala natandika aro what's behind nalingiza eki mukkire eri mabeega Ali agambye nti nno amagezi nagafunamu obusiru mwenfunye beera n'amagezi go tompa obusiru bwendiko obumanyi sebo nze ndi muko nze gwolaba ndi muko mulambalaba gwe balinda kati abakazi bagamba singa empale eyabika netulaba ensigo sewozebula omulimu sigwenyisanze kubulira amazi ah, ate ebigoye enaku zebirungi byabbulamu tebiraga mbeera towenevulunga so gajja kunya baba oba oli mukuyiya kale abaana abawala mulimba ndaba mazima ddala kuma ani yanditutte ewaabwe eh? nandigenze nolalina akajiri katongo po kati ako katasobola okukulima zina za mitwalo kumi n'ena akakakuŋŋaanye kalinga akeeyo kanoyinza okulabirawo ng'ayambadde kambalo oba omutwala ku piki ne bakuba ampu okulaba kajja kalyebuka saba nze ndi musajja wa buvunaanyizibwa era abaana abanjagala bangi we batudde abagamba oyo gaayi kisobola kumumisinga mwebali omwo bagamba mbalira kisobola kumummalaavu bameka basobola okunyima laavu tewali era bonna nemubako mukkiriza eh? omukazi ono era omubuuze bulungi gwawa enviiri eziringa obukeere njagala ombuulira amazima bwe nkusabala ompa oba tompa njagala owe ensonga bbiri nga tezifaanagana ompa oba tompa sisobola kuwaako nowoosaddaako ennyingi lwaki olinga kamukene akasembayo nvuba nvuba nze tomanyiira bakutuma mukene otwala kyetuliko leero mukataliiko nfuufu enkejje ogambye tosobola kumpa kambuuze omulala wamma maama singa mariya kyaba ali siriyasi wadde olabye bangi amanyi n'omwami wenze ndi mukazi ompa oba tompa ndabona omwami ate omutuko baalokatabula atungidde ali ataba ebijaja Mama yambadde nga alabye abafiirwa ogamba Katonda alina oluganda ku mugenzi. Njagala mbuuza omukyala mumbuulire amazima. Wamma osobola okumpa laavu singa mba njagala oli awadde ensonga bbiri simanyi nga nkejje simanyi mukene Kale nemweso w'ensonga bbiri lwaki tosobola kumpa? Lindako ogwaliko empewo. Osobola okumpa oba tosobola? Obadde obusuubula obutwala Kongo. Mpa ensonga bbiri nga tezifaanagana, ompa oba tompa? Bagambye tebakuwa. Nga mbuuza ggwe, ndeka kwewuunya, mbuuza ggwe, ompa oba tompa? Kuwa kuba bagambye tolina kasolo. Kwatako owulire, omanyi mudyoga. Alo. Ensigo nyagula nyagule. Bunakula mu mummonde alinga ayusa mugogo nkuba mu paaki eruma benda siriyazi. Okube n'erya gwe. Wamma ompa oba tompa? Nandikuwadde naye ensigo ntono. Oyagala za kusiga.